Bobi yanga ebisere ebyo ndoza mujukira nnyo ku rusegererwa Bobi Wine oshitegera Bobi yanga yamaze navayo bambi mukomera togende kona yabadde musanyufu naye ategese nje mujali mweyongera nenna kujekola ki je badde mweyongera kwagamba byayisemu bibadde nabyo kwagamba bimukwase naku atopaziza nnyo UNCUT kalaka tokuberanga kwagamba we focus and care about them ete tubalekeredde atubulide kubulamu bwobwe komera atubulide ngere jabadde akwatagana mune Sipapa, atubulidde ebintu bingi engeri gy'abadde ayisibwamu abanyaguluzi we bamusanga ne bamukuba ebintu bwe bityo atubulidde bingi nnyo kasoke mu baweko mumewireko tukomewo Bobi yanga bampa akatambibwe kayita ku mutimbagano n'agamba kabadde mmanyaga Bobi yanga kati munoonye ati bwe balaba nga nfulumyemu ngenze mbalala n'agamba dire koze ekye isemu kwe kuntegera mu kubo ne bankola ki ne bampamba ya banga benatuka ne banga bulijjo tubadde tukunoonyera wano twali tugenda kukwata bali baagala kunkwatira wano ku kivulu kya Spice Diana kata amakomera nagamazeeyo mbadde mu maximum security luzira apa prison yesinga mu Uganda era lyekomera lye tuyina nasokera ko bwa wansi zikampala rimandi uyo ndi chitalia, uyo ndi wa na ye apa prison mbade sigenda angayo zimbade mbe irane Sipapa ila nasula ko na ye muode mu abade chali wange nyumu nangi wenatuke ili na mpita nanga Bobi yanga yonebi hatu kawo mbade nisaba kusonyi iwa ila nange miswiba janku ba chali wange nyamba nategeda mazima nyamba bambi toteka umbe ila nimuga ati Sipapa wentuka nange mfunye yo gwe manyi ekyali wange tutandika okubonga ebambi yaterera mukati yategeera abasajja be yali adiringa nabo Sipapa yali afudde nze namulabako nga bamutwala bamusitula mutwala mu ddwaliro jukira yagano okulya emmere naga kino ekiwunga zisola kirya Sipapa abantu be baadde bamutwaliranga yo kamere naye bwe bakuteeka museere bera punishment oyina kulya kiwunga kya prison Sipapa na kigana Sipapa yali afudde yali atufuddeko nga wayisewe banga banga nga koze busibe bwa seru kubanga nabo busibe bulala bala banga agenze kufa ne bamujja ne bamutwala mu ddwaliro naterera kati ne bamujjayo ne bamuzaayo mu wodi kati atandise okuddawo ne yabadde akoze nga yina weddewo Sipapa n'omwana omulala bamuyita sali ne yo yenade manyi afudde yamala yo emyezi kumpi ebiri kakati muganda wange nze ne saawa zino okubeera wano music wa presidenti wange era yetaaga bagezi bokka atali mugezi tosola tegeera music oyo era nze ye yankyusa nali ndowooza nti tebinkwatako nga ndi ng'abalala bali eyo nga bagamba tebibakwatako ne baganda bange bibakwatako we nawuliriza message yali mu nyimba ezo ye yansitula era nendeeta wano Mr. Update ali bweru era namulabyeko wali yazeemu mu busuuti bwabukuba katandika oweereza eggwanga kale tekyansanyusiza nti yafudde kwanga mbasa agala afe mba njagala ategeere kale abeerewo nga Uganda efuna president omupya kyanumye naye bannayuganda kibeere kyakuyiga eri mwenna abalowooza nti muli ku safe side era bamanyi otulangira ni ayafe tuli ku safe side temuyina kye mutugamba bambi ba state mbegayiridde abaana abaludde ku zirimandi abaana bali mu makomera bavunda tebayina misango mwe ba state olwokuba bye mukola mu ssente musiba abaana b'abantu neteeberezaamu omwana w'omuntu gw'osiba kati bwe bukya ku macyango wuwe yali obanga gwe mwennyini kubanga munanga ebintu bikyuka mwana be baminisita nga babatwala eruzira so banange mubeeremu ak'obuntu abantu be musiba tebayina misango muganda wange ne bakeera ku macya ne bakuteeka kolobale ne bakeera ku macya ne bakuteekako treason era nga tolina ky'obimanyiko.